Wesbebiri. All right, mutele vumbani nizanya chile chine chile wa ilo programu Wesbebiri, mwetoge ila kunsonga, eze nja wezige na maso mguanga ya Uganda, okusingia dara, ebye nkula kula na Fede Uta TV, tukugama tukole ila cheche chituwa ula mu programming, obenge jetusenka mu programu za fe, ku aba competitor obaba batuvuganya tulete milamwa ejigeno kukubirizo kukola sako nokubiranga okula kulana era nogena mu maso nkwebaza obo ina chokozo nako rwalero kirungi nyo gena mu maso ebintu ebisatu byentera okubiranga simba kesira ebyo kubiranga otereza obulamu bo kitundu chocho wangalia musako negonga ya Uganda obiranga ina byokozo mwaka guno tusigaza omwezi gumu well and good ojja kubiranga oina chogase kugwanga ya Uganda obiranga tuna che wakoze. It's never too late. Oso kula kuba akechinto chenja uchokola mu December. Okula banga hotel ebintu ebyo ebisatu. Program yolwa lironja gadde tujitele dala ku nsonga ya nkula akulana. Tumanyi abantu abasinga mugobera nnyo banabitone oba nakatemba abayimbi n'abantu abenjawo the art and entertainment industry. Njaga tutunulile bana abasinga mubalaba nnyo kakati mu kisawe ekyebyobufuzi je mubatwalira kumpi buli omu avudde yagamba nti empapula nzirina. Nsobola okubeera omubaka wa parliament, nsobola okubeera omukulembeze, nsobola okubeera ekintu kyonna n'ekibuzo kye twebuuza bano kiki kye balina okubeera nga bateeka on the table oba biki bagenda okubeera nga bakola okulongoosa eggwanga lya Uganda. Gye buvuddeko mu wiiki eno yennyini lunaku lwa Sunday twakitegeera omu ku bayimbi mu ggwanga lya Uganda atera mu Africa Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine. Robert Kyagulanyi Ssentamu mubaka, Bobi Wine ye muyimbi. Yavaayo n'aweebwa engule y'okubeera omunnabyabufuzi ku lukalu lwa Afrika asingidde ddala okubeera nga alina ettutumu n'ebintu by'azze akola. Awadi bagimuweera mu ggwanga erya Ghana recently this week. So we njagalira ddala tutegeere the impact over music industry, over the entertainment industry gye tulaga mu kalu ka 2021 impact gy'egenda okubeera nga ekola. Gwendese ekyo kino ekyolwaleero jjajja w'abayimbi abasinga mutegeera nnyo. Highly respected. Yes, anta wa singa stomu ila nyomo skandos za kuruano babu vyo wewe utyo. Ilana ya vao yo kaluka bili kumina mukaga ni yesimba woku ntebe yo wa Lord Mayor. Nevita tambula bulungi na ye yatuka kasa recently nti akomawo. So njagala manye plans ze baina NHPR, HGA, the entertainment and the art industry. Tutegele wate muli bya bufuzi. Mzee Ragadi. Nkwaniriza nyo sebo. Yewe kumgana. Obula mbuga amba buta. Nyo ulunji. Soko na msiza kubatula wa kudeuta TV. Abatula walilu. Ntusaisi nyo kubala walilu. Tusaisi kubila wano ku TV Delta. Chakawinyo kubila ntubila wane tuku waganye vilo ozo. Tugila kwa nensi abantu kumanya bichie vikuvamu. Abantu kumanya chechitambula mwasi. Ne bichie vyo planning. Okay. Abantu baze bakumbuza nga owuliridde bali bamanyi sawe walode ku ground. Nonya kudda ku kifo kya Road Mayor kyetumanyi oba okomawo. Well, nja kudda. Obudde bukyaliyo. Okay. Ne lwa kuba nti nkyanoonyereza ddala nsonga kizuyinza okukola okakasa abantu nti onakyoyinza obakolera. Akuba ebyobufuzi ebya Uganda nga banayogera omulundi ogwaggwa byagenda mu kye bayita populism. Abivudde mu politics. Kati obuzibu obwajja nti buli lw'ogenda mu populism kale oyinza okubeera popular naye nga tolina by'ogenda kuzimba bantu. Mumanyi kyanjawulo nnyo nti saagala kujirega bayimbi bali mu paliamenti. Abantu baabawulu naye baabakolera ki? Saagala kugamba nti waliwo baminisita bamulonze nga minisita ow'ekikikyali kiki kyabakoledde abantu. Tituweza kunga nti guli minister of fisheries ngato wakuzala kubizinga ate ngato manyumbu wakienda kuyamba bantu awa kubizinga jova. Wezo kuwa MP wayo nga mkupalo anirida tuweza kuluwa anirida mbeida bantu jiwa sulamu kwa fitugia nukole shomu vizinga yyo nusanga bantu wa sulamu nyumba zili very temporary nusanga bantu tawali toilet nusanga nenga wana MP wawe bali naba chikiride. So nze kyendoza nga politics wa Uganda nze sindoza yabalala ti walo kitulo kyusa mu akatono watu aba mu intellectual etuda mu populist bya tutumu kadi bya tutumu ebyo bina bikolera abantu bakulona babuza nti oyo gomuloza agenda kola ki nti abantu singa bekuwa mu tocho lwa mu Uganda
ebyobufuzi waliwo abakoze obulungi n'abakoze obubi singa abantu bali bawandiika amawulire singa tudde tuyamba negamba nti omwaka emyaka gino yenna bwe giyiseewo abantu be baalonda abakozi n'abatakozi be baliwa ennaku z'omwezi musanvu December kyetuleeta wano owola ekintu kyekugamba kabe omala okireeta n'abantu bano abalonda bajja kuba bagamba ekitegeeza bano abantu balabe ensobi zaffe abantu abasinga njagala kwogera mazima bagenda kutandika okukola ennyo bagogole emyala babuzimba obukubo obutonotono mu mwaka guno ogumugoka ng'asigazayo akalumba abantu bajjukire nenze njagala okugamba bwe bamala okumpangula akalulu mu 2016 nga 16 epo natandika kampeyini naye nga kampeyini yaki gyentandika mu bulungi nali ŋŋamba ebintu bye nali nsuubira okukola singa nafuuka road mayor nali nsobola okugezaako kubitunulamu wewunyiza nga ndi mu butale wewunyiza nga ndi kuba boda wewunyiza nga nwanirira abatembeeyi olw'ensonga natunuulira abantu abasinga obungi mu ebyo ebintu mu kibuga kino va ku bagagga bakola bannannyini bizimbe abantu abasinga okubonabona bebana abasuubuzi kinoomu alina kalitero shop so so olusero olusero abeera omu naaguza abangi kakati abantu abasinga okubonabona bebana ababooda kuba bangi nga tewali amanyi demographics nagamba naye kampala eno lwaki ekulema kampala ekulema bweti abantu boonoonyezaamu akalulu babeera wakiso ate gwa akalulu kanoonya kampala kati naye ŋŋamba lwaki abantu ku kampeyini babeera bangi ku kabokisi babeera batono entandika okunoonyereza neŋŋamba ekitegeeza abantu abasinga bajja okukola e kampala naye nga basula wakiso so balonda wakiso kati ojja kufuna abantu bonna abagamba nti bakwagala nnyo tebajja kukulonda kuba tebabeera mu area gye bakulonderamu kati enkalala zigenda mu maaso bazikebera abantu abasinga baava mu kyalo okujja mu kibuga baali balondera mu kyalo kati bali mu kibuga yalinzeko okulonda tamanyi nakumanya nti alondera wa alinzeko okutuuka ku lunaku luli bamugambe nti ku lisiti tokola ki toliiko agambe ngenda kwekalakaasa kumbe ekyalo kimulinza agenda alondereyo so at the end of the day bwe namala okunoonyereza where were my problems mistakes nazikolera wa kwanze nakola rallies ng'abantu mbagamba kyempulira kyemmanyi nga nze tisinga nfuuka road mayor biki byenyinza okuyamba kampala kakati ati nekitegeera abantu balowooza nnyo ebyebibiina abantu bagenda nebagamba oba oliwa kibiina lwekiti fetitukuwa oba oliwa kino fetitukola bweti neŋŋamba naye bwe tweyongera okulowooza bwe tutyo twagala nsi oba twagala bibiina kubanga njagala kugamba olwaleero tubadde mu kibuga okitunudde nga bwe kiri kirina ba councillors kirina road mayor kirina minisita wa kampala kirina ed naye era waliwo ebitagenda bulungi naye kati bwomala ng'okola ka lisitiko ogamba nti ani alina okukola wano ani alina okukola wano naani alina okukola wano kampala eno yandibadde nnungi nnyo singa abantu bonna baali bassa kimu okubeera nga bakwatagana ne mu kampala bwogamba nti ed wa kcca takwatagana na road mayor takwatagana na minisita wa kampala olwo kati ababonaabona be bano abakolera mu kampala ono bw'ayise ekiteeso ono ng'akiwakanya kakati neŋŋamba naye kale bannayuganda tuyinza okuba fitwekubamu akalippo bakansala boolonze baba nga kibiina kirala ne road mayor kitegeeza buli banaatuula nga basattulukka kuba tebakwatagana ajolikale wano etteeka lyafulumaga nti abatembi bonna abaakwatibwa baveeyo omulala nafulumya etteeka nti tekisoboka naye kati ng'obuuza nti omutembe gwe bakwata fayini abeera ya mmeka omutembe ekitono ennyo mbadde mu kkooti ya kcca 2005 omusajja atunda enseenene alina okutunda baketi mmeka okuweza 5,000 kitegeeza nti imu amala okutunda akataka ke mu kyalo n'asasula zino sente alina okukola ebinyiiza oba ebyonoona kampala olowooza abantu b'e kampala omuzeyi bagadde oyinza okubalaba obubi olw'ensonga ntibaakuwa bwesige kubeera nga si banaba bubi era abantu batuufu nnyo okukola bye bakola baakolamu ensobi ensobi bagikola bwe bati bw'olonda bw'oba makanika n'okwata inginiya toyota n'ogiteeka mu benzi waliwo ebitakwatagana eitha mountingi tezikwatagana oba omuliro oba amafuta tebijja kukwatagana
Kakati fe Kampala eri bweti eri mu byalo abantu balonda bulungi balonda bye baagala ne kati balonda LC1 nga wakibiina kirala LC2 wakibiina kirala kati nga ate abantu balina ebirowoozo eby'ebibiina kati olina ajja n'agamba nze sikolagana n'abo abaana atusanga tutudde n'abo already politics yagenda mu hate obukyayi kyoli agamba nze okunsanga nga ntudde n'oyo wakirinfa naye kati bwemmaga mugeza ebyobufuzi ngaate mulina okukkiriziganya kyovaolaba nti mu nsi ziri ezikuze ze mbadde muze mbadde mu America a long time mbadde London long time bw'olaba ba Labour Party ne ba Democrats babyogera bwogezi mu paliamenti ne bwe bafuluma oba bagenze mu hoteri oba bagenze mu bbaala babaamu ne bakuba n'ebifaananyi nga bali bonna ne bwekuba akafaananyi ng'osanze mu amivesiti gye nemaya Museveni gwali okirabyeko nga batudde awantu ku sheratoni kakati bwe kiba nga tekibeerawo tunoonye sisitimu kyeyinza okuleeta essanyu mu babeera mu politics n'ogamba nti o nina aba mikwano gyange aba DP n'aba FDC n'aba People Power mbayise ku kabaga kange gwali okirabyeko ng'omuntu akola invitation eyo kibula nti tutuuka ku mikolo noona mukolo gwa kuziika abantu mu kifo ky'okulooza ebyokuziika batandika ate ne bannaffe bali n'ogamba ne kakati Katonda wange bano abantu abali mu nnaku bali bakaaba onayogera biyi muzeyi lwagadi okkiriziganya n'abagamba nti ebyobufuzi byebimu ku ebyo ebitatanyiza enkulaakulana 1000% katutandikira mu kitundu ekyokubiri okyali nange Moses Wamala nkyafuna ebirowoozo ku actually nze muyita muzeeyi kuba myaka gy'amaze nga alaba eggwanga n'ebintu ebyenjawulo biyitirivu nnyo he's worthy actually and he qualifies to speak about development wana ensonga ezikwata ku nkulaakulana n'ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda wenjagala tutegeere ddala oba enkulaakulana tuyinza okubeera nga tutunda bintu birala naye nga n'ebyobufuzi tulina okubeera nga tubyesimbako essira okubinenya wesibe bbiri ekoma